liyite nti essaza eryenyumirizibwamu yesewo anedda mukama wange sikedde lwa nsonga entamu yonna ewulira muliro gusooka so sikedde era nsuubira nti ekiseera kyentuukiddemu kyekiseera ate ekituufu kyennyininnyini nze ng'omuntu abammanyi mummanyi nze ng'omuntu appearance yange yokayoka kale oba nkinnyonnyole nti nze omuntu atasobola kwefuula oba omuntu atasobola kukyuka abantu abasinga bammanyi ng'omuntu ow'amazima era bannabusujju mbasuubiza nti amazima gano genzize embalaga ne bwe munantikka ebirowoozo byammwe bwe naatuuka eyo nja kukozesa mazima sijja kwefuula teruli kya lunaku lumu ŋŋambe nti aaa bino bwe biti oba bino biri nedda ndisigala ku ekyo oba omulimu gwe muba muntumye essaawa zino amazima nzikiririza nnyo mmaanyi g'abantu era ndowooza kyekiseera ekituufu nsabuukulule nti nzijira ku kaadi ya nuupu maanyi g'abantu nzikiriza nnyo maanyi g'abantu lwa nsonga abantu ate be batufuula kye tuli n'ekirala tulwanirira bantu so nzijira ku kaadi ya nuupu wadde ng'essaawa zino sigirina naye mmanyi nti bakama baffe abatutwala bwe banaatuuka ku gurawundi ne banoonyereza amaanyi bajja kuba bagawulira ekiseera nga kituuse kubanga nkimanye nti kaadi yennyininnyini gye njagala kaadi yey'amazima nti kaadi etaliimu kusalirira nti bwe banajja ku gurawundi ne babuuza omwana ono ali atya ku gurawundi omwana ono akola ki ku gurawundi tebajja kusalirira era bajja kugamba nti omwana oyo ku gurawundi gy'ali ku gurawundi akola ate w'amazima n'ekirala lwaki nzigidde mu kaadi ya nuupu lwa nsonga omukulembeze waffe ayagala nnyo ebitone era naye ng'omuntu kitone kye kyamutuusa gy'ali so mmanyi nti nja kufevaringibwa nnyo okusinga ate eri ebibiina ebirala lwa nsonga omukulembeze wange mulabirako nnyo engeri gy'ali ow'ekitone ne gy'akozesa ekitone kye okutumbula ebintu eby'enjawulo so nange nzikiriza nti kaadi gye nnonze yentuufu gye nsazeewo sigironze nno bulonzi wabula endi mmusaayi kaadi nvuddeyo buvi ne ŋŋamba nti yeeno naye nga yo endi mmusaayi era ndiwo kulwanirira abantu ba wansi ye mukama wange bye nanyumirizaamu nga nabbosa mu kuzannya emizannyo ekisookera ddala nze ng'omuntu mu kuyita mu kuzannya emizannyo gino mbaako obubaka ate bwe mpisaamu eri abantu obaoliawo okubasomesa ebintu eby'enjawulo nti leero nnyinza okuzannya nga nkusomesa nti kibi nnyo okuyisa omukozi wo obubi enkya ne nkusomesa ne nkulaga nti abantu beesige naye beesige ng'okimanya ekiddako enkya ne nkusomesa ekirala so mu kuyita mu kuzannya emizannyo bintu bingi ate nze ng'omuntu nange era bye nkola ki bye njigiddemu ng'omuntu nti njize okubeera omuntu w'abantu wadde ng'ekyo kimbaddemu naye ate nnyongeredde ddala okumanya abantu be tukola ki be tuwangaaliramu bye ntunuulira ne ŋŋamba nti oba bino bintamye oba bino tebintamye ekituufu tewali mulimu mwangu ne bwe mba nkeera ku makya ne nga nsiika capati butta ajja kunjokya leero ŋŋambe naye bannange leero nkikooye leero nga njokyezza nnyo tali mulimu mwangu buli mulimu gulimu ebisoomooza naye kulemerako nakumanya ki ky'oyagala naye nga teri mulimu mwangu sijja kulimba jasi kulemerako nakumanya ki ky'oyagala naye nga ensonga enkulu gye njagala okukkaatiriza bannange tukuŋŋaanyiza ffenna wano mu kisaawe n'olaba enkumulitu y'abantu eryemu 2026 nzijja mu paliyamenti era wano
Wenjagala nokola ate abantu b'ebusujju mwenna mwenna ba mama ba tata ba senga baganda bange bambi 22 mu mukaga mu ndabirenga ddala munesige muntu mengo muchala busujju tefunanga ko mubaka muchala naye ku mulundi guno mbasaba muntekemo obwesigwa ntukeyo nsubiza njya kutusa ate byemunantuma wekuba kukuta mavivi njaga kuta okulabanga ate busujju nalyo lifuuka esaza lya Ssaabasajja eryesi misa entamwe ulira muliro gusoka sigama nti nkedde nedda kyekiseera ekituufu nsaba bambi munjagale nga bwe munda z'omukwano guno ne 22 mu mukaaga bambi temunneerabiranga kino nno kyenkoze ekyokubanga ntegese no tournament kigenda kwetooloola ate busujju yenna yenna tusookedde leero mu Malangala tujja kuddako Kakindu bwe tutyo maanyi Banda n'amagombolola amalala okulaba ng'ate entegeka ntaddemu ebintu bingi lwa nsonga saagadde kulekayo nti omuzadde bw'omukwatira ku mwana bambi oba omukutteko omuvubuka bw'omuleetera omupiira abawala ababaka ntaddemu ab'obugaali kwegamba ebintu bingi nnyo bye nkoze ki byengasse n'ekirala nze okwawukanako ku tournaments endala abalala basamba emipiira ne bawaako muwanguzi yekka naye nze nagambye nti abavubuka bambi bakoowa nnyo ne ŋŋamba nti lwakiri buli ttiimu enaaba yeetabye n'etwala obudde bwayo ejavaawo n'omujoozi awo wekimu ne kubawala buli ttiimu yonna ekoze ki ebase bambi neetatuka ku buwanguzi naye egenda vaawo n'omujoozi abagize obugaali nabo bawangula eggaali yaabwe weeri wali abawala batwala embuzi yaabwe nabo weeri wali ndoza kyekyo art industry eya Uganda yekyali wansi nnyo lwa nsonga copyright law tennaba kuteekebwa mu nkola nti omuntu okola wakawo kati nga bw'olaba nabbosa nze mpandiika nabbosa oyo nabbosa gwe mulaba ku TV nze muwandiika era ne ssente nze nteekamu okulaba ng'ate erunninga ku TV naye obuzibu bwe tusanga nti omuntu ajja akakwata aka recording agenda atandika okusalamu CD baleme mukwata kati nze mba sifunamu nze ateekamu ssente ateekamu obwongo n'obudde okuwandiika mba sifunamu mbanga gawazooli so gavumenti yaffe tubadde tukyajuka owoola era tennaba ku respondinga okulaba nga copyright law eno eteekebwa mu nkola okulaba nga naffe abakola content tufunamu bwe buzibu bwe tukyasanze era tubiwulira buwulize eyo naye nga bw'omanyi n'enguzi ekyali nnyingi naye byebintu ebimu bye tuzze okulwanyisa ffe nga ate abavubuka abato katusabe nti bijja kukyuka tuziwulira ssente zazze naye tetunnabazirabako okitegeera byebyo ebintu ebimu bye bituleese nebitusobolayo ng'abavubuka ne tugaba nage ekimala kimala ekimala kimala okitegeera nedda aliyo abadde abikola naye ensonga esooka nze ng'omuntu waliwo ebintu by'ozuukuka waliwo ebintu by'oba ng'oyagala mu bulamu n'ogamba kino nkyagala na kino nkyagala n'olowooza ewantu awo okukikolera ne ŋŋamba nti aha nva busujju ka ŋŋende busujju sigamba nti abaddeyo abatabikola naye alabika nga kyekiseera kye n'ennamba ey'okubiri lwaki nvuddeyo mu kiseera kino lwa nsonga pati yaffe ng'abannu tewagira nnyo bannakyemalidde so kati bw'aba nga abaddewo afuzeefuzeeko nkimanyi tajja kukibaamu na buzibu kuwa ate mugigi muto gujja kubanga pate yaffe nga ya Nuupu kyesinga ennyo okulembeza oba okugoba be bantu abo abannakyemalidde so nsonga ezo ze zanzigyeyo ne ŋŋamba nti mu butuufu nange saawa zino bwe mba mpulira obusobozi nga njagala okuzzaayo ate etaffaali mu bannabusujju kankole kino era kwe kujja manyi kyekiseera ekituufu.
Okumwa advising anyinza obutakwata sente nekolera business kubanga nange nkyali mwana mutebya ddala sinakula kwezimba kufuna ezo sente zengenda ngangabagaba mu bantu naye ate amagezi kikulu nti nze ngabwo ndaba essaawa zino okwekkiririzaamu kye kisinga n'obutatuula then n'obutakola ki n'obutanyoma mirimu so omuvubuka ali eyo wadde okola ki wadde okola ki nze okwongera ku ekyo oba ky'olina soko otandike tewenyuma okitegedde nekyala wekkiririzeemu kati ku myaka gyange nange nandibadde neetiira naye nvuddeyo teri ansindise nti genda genda nzukuse nakola ki nayimirira ne ngamba kino nkisobola ka ŋŋende nkikole so okwekkiririzaamu kikulu okuba omumalirivu n'okukola ennyo n'okwekkiririzaamu n'okutya katonda